Nze nga zaake kye sikiririzaamu kye kigambo kye bayita scientific elections. Nze sikiririzaamu era simanyi nti gye kiri era tekiriiyo ge mazima. Kubanga batugamba nti tulina kubeera bantu 7 naye osanga abantu nga bakubye 10 olw'okwabo bali mu yero n'ate banga bakumibwa byakwerinda n'ate ffe wetuvaayo ne bwe tuba tutegese 7 tebatukkiriza. Awo nno ebyo ebintu mba sibikkiririzaamu. Kitegeeza kye nsuubira mu kampeni zino zigenda kubanga za mifumbi, zigenda kubanga za kukuba bantu baffe, zigenda kuba za kututulugunya, zigenda kubanga za masasi, za tear gas. Ekintu ekikyamu ennyo.